olwalero biizini llahi subhanahu wataala tugenda kweyongerayo nomusomo gwaffe nga tusoma kuwa ekitibwa muhammadin saalah alhi wasalama era nga yenabbi asembayo so nga ateraye mubaka wa allah subhanahu wataala asembayo ono nno allah subhanahu wa taala yasalawamutume nga yagenda okuleta oba nga yakutta etooki eyobusiramu obusembayo nga olwo allah subhanahu wataala afundikira olugendo lwonna olubadde lukolebwa banabbi baba ebitibwa naye ngaalufundikira nokwogera ebyo byonna ebyaliwo olubereberye ate nyeyo gebinasembera naye nga byona abiyisa lulimi lwowekitiibwa muhammad saaah alaii wasalama era nga akozesa enkola eyokumubikulira ate era nenkola eyokubeera nti atuma giburilu alaihi salamu abere ngajja amutegeze naddala ku nsonga ezali nga zikalubye jiburiilu alaihi salamu yemalayika allah subhanahu wataala gwe yatonda oba gwe yasembyayo okutonda era nga yasinga banne bonna obulungi era yamwawula ku balala mu ngeri ezenjawulo jiburiru alihi salaamu ye yennyini yanyumiza owa ekitibwa muhamad wma namugamba nti katonda bweyali atondaffe bamalaika yasooka kutonda bannange bonna noluvanyuma naasembyayo nze era nampa ebiwawatiro lukaga bwenalaba obulungi bwendiko nebiwawatiro lukaga byeyampa navunama nemalirawo dala ebanga dene nayebwatyo omukama wange allah subhanahu wataala yantegeza nga okuvunama okwo bwekumumenyedde obwerere kiburi rumukwekanga enyo allah subhanahu wataala kwekumugamba nti waliwo abaddu bange abajja okujja eyo nga natera okuzingako ensi bajja kubeera noluvunama nga lujja kuba lumpi nnyo naye nga ate lwa muwendo nnyo gyendi olwensonga nti ngenda kuba nga nze mbalagidde naye gwesi nze nakulagidde ekyo nno kyalaga enkizo ya jibriilu alaihi ssalaamu nolwekyo allah subhanahu wataala yaja yawula yawula mubamalaika nayawulamu mubantu nayawulamu nebirala naye no allah subhanahu wataala bweyatonda bamalaika natonda ensi nebirala byona bwe yali agenda okutonda fe abantu allahu subhanahu wataala yanyumizako bamalaika nabagamba nti ini khalikun basaran minn kumulundi guno ngenda kutonda omuntu naye nga mugja mukadongo faidha sawaituhu bwe nabamaze okumuterezanga bwenjagala abere wanafahtu fihi min ruhi era nemutekamu oba nemufuwamu omwoyo mumyoyo jange egyo gyenyina nga waliwo egebiwuka waliwo egebinyonyi waliwo egyebisolo waliwo ngyabantu fakau lahu sajidin mweteeketeeke wajja kubaayo oluvunama lwe munavunamira nze allah olwokuwa oyo gwe naabanto nze ekitiibwa naye allah subhanahu wataala bwamala okuba nti ataddewo ekitondo ekyo nga akitandika era nga ekitonde ekyo kyaliko fuuti nkaaga obuwanvu n'obugazi fuuti musanvu bamalayika beewuunya nnyo kasita yabagamba nti inni jailun fi l ardi khaliifa nze nnoku luno oyo gwe mulaba ntonda nŋenda kumuteeka ku nsi nga omusigire omusigire kitegeeza nti waliwo eyaliwo ne bamugyawo abaffe gwampuliriza obadde okimanyi nti ensieno yasooka kubeerako amagege oba amajinni ne gamala mu nsi muno emyaka ei20 nekalyokakakula fujjo erya buli kika oluvanyuma alla n'atuma ejje lyabamalayika ne bajja ne babibonereza ebitonde ebyo era ne babisindikiriza nga allah abagambye nti me bitwale ku bizinga naabiwo ekifo kyabyeyo ku bizinga nga gyebina okubeera ebitonde ebyoamageego baamajinni kati wano wano ng'agenda kuteekawo omusigire enonno yensi kati allah subhanahu wataala bweyanyumizako bamalayika abo bamalayika bamudamu bwe bati nebagamba nti atajcalu fiiha ogenda kuteka muyo man yufsidu fiiha oyagenda okwonona muyo wayasfiku dimaa'a aiwe nomusayi nga bali abo abadde wo babadde bakola wa nahnu nusabihu bihamdika wa nukadisu lak fotulese wano nga tukutendereza era tukutukuza fe bwewandibadde otekayo kaala allah kwekubagamba ti ini aklamu mala taklamuuna mwandisirise busirisi kubanga nze wemukoma okumanya ate nze wentandikira bamalaika byabasobera olwonno yali nsalwa nga bamalaika bakwatirwa omuntu ensalwa lwaki ba abasoka okutondebwa ate si bebatekedwayo nga abasigire ekyono allah yakikola nga akimanyi nti ena ensi bwanabanga atea ensi nga bweyagitekateka erimu ebyokulya nga bigenda kukozesebwa abo abalya naye ate ba bamalaika banaga batya kunsi kuno nga ate tebalya ngabo batasabaha nebatahamada nbatahalala ati nebatakabara kwekukuta omuntu yetasobola kukutiraku ebyo aba yina kulya kati alla ubhanawataala nabera nga mumbera eyo yaleta muntu wano kunsi kubanga yagenda okulya ebirimualaubhan wataalamkurani ykitamuaanbiyamaagambaa yagamba audu billahi min ashaitaan aragim nagamba nti awalamu yara alaina kafaru abange tebasobola kulaba abo abewakanya wakanya anna asamawaati waal arda temazima eggulu nensi kanataratka allah bwe yali abitonda yali abigasewamu fafataknahuma bweyamaliriza okutonda kwokwekitiibwa nga bwe yali ayagala yabigambulula nrnaddira ekimu nakissa wansi ate ekirala nakyambusa waggulu ekyawansi yensi ate ekyawaggulu lyeggulu naye agamba nti wajaalna min almai kula shaien hayi okuva ku olwo nenkyusa entonda nenzirira nga buli kintu kyona ekiramu kitekwa kuva mumazzi era bwembagamba bwentyo tebayinza kukiriza olwo allah subhanahu wataala yalikuabo abawakanyi nga bategeza kati nno mukama waffe ono allah subhanau wataala buli kintu kyona akikolac takolanga kunsobi taligikola era nyo gyetulaga mumaaso gwe tosubira nti olwokuba gwoyagala akola ensobi ayinza okujikola ecyo taja kukikola buli kintu kyona akikola fcl nolwekyo mukama wafe ono okutuma nabi muhamad saa ala wasalama yamutuma ate nabera nga amuziiza okuwandika ate era nokusoma nakumuziizako naye ate nga nabbi yasoma kubanga ne allah subhanau wataala atutegeza mukuran yekitibwa nti alamahu shadidu alquwa eyamuyigiriza yoyo muyitirivu allah gwe yatuma amuyigirize ngaolumutegeza bwati ngaaba yakwatiddewodda so ngafe abaolubaawo abasoma mubitabo omala emyaka miyitirivu ngaokyasoma nga tonabakutegera naye yo olwaletanga ngaakwatirawo ngaera ategererawo oyo noyoweekitibwa muhammad aa wasaama eyatumibwa nabera nga yajja mukaseera akasembayo ate nga allah subhanahu wataala amutumye eri abantu bonna gatako nno namagege wadde nga gawangalira eyo jegabera naye era nawookakasa nti ate nago gafunanga infomation okuva eri nabi muhamad wa kuba yeyatumibwa bnnmggkati bweabeera nga omulimu ogwo yagukola yali alina kuba wanjawulo ku balala bonna bannabbi abamusooka okukola omulimu guno bali 99 ye naaliokasembayo naye okusemba kwe kuno yakwogerako n'agamba nti nze ne bannanga abansooka mu mulimu guno tulinga bwolaba omuzimbo bannabbi bonna agamba nti bannabbi bonna allah beyatuma balinga bwolaba omuzimbo naye nga omuzimbo ogwo wasigalawo ekituli nga kyatafaali limu nga etafaali eryo singa lijja bepa nelitekebwawo olwoomuzimbo guba guwedde nagamba nti ettafaali eryo yenze kati olwokuba yeeyo ettafaali eryo yeyajjuza obwanabbi bepa era nabi asembayo ateranga yemubaka asembayo allah nakikola bwatyo ngaamuleta nti yasembayo naye ngaagenda kuwerereza ebbanga dene ate byagenda okkola bigenda kubanga biyitirira kubantu abamu batuke nokugamba nti aa kansigale nga mpakana wadde nga ntegedde abasajja abayahudi bategera nyo nabi muhammad saa wasalama naye nebagana olwensalwa gyebafuna nga ate y asusse ku nabbi wabwe musa alahi salamu abasajja abo okumanya ensalwa yabakwata bukwasi allah subhanau wataala yatuka nokuboogerako nagamba nti abobasajja abo ntie mwemusubira nti nno mwagala baberenga balungama abaokulungama kwabe okuyinza okuba okuzibu kubanga bawuliraneku allah nga ayogera bwati nbogera webagenda nenabi musa kulusozi nebawulira nga allah ayogeranenabi musa bweyamaliriza okwogera allah nabikula nabi musa abasajja abo bamugamba tiamusa anmina laka ketujja ukukiriza hatta nara llaha jahara okujjako ngatulabide dala allah bwetutulibona batuka nokukyogera kyokka nga bawulidde kudoboozi lya allah ngaayogera ngaate ayogera nenabi waabwe yenyini nolwekyo tebaali bangu naye ate allah subhanau wataala yabalekawo oba oli awo kyatuyambaffe okubeera nti nabi ona muhamad ebigambo ebisinga yabuuzibwa nga abayahudi ate najja nabiddamu bweyabiddangamu basajja nebatambula nga teeo nabo kebayina kaati nebaemerako bulemezi kituu aogede naytetua kumukiriza kainambera efananabw abayahudi bakola nyoe nebanonyereza kunabi mhamad a fainal bakizula nina naynebalemerako k olaa batekateka oluke wakiri alaena bamua ubulamu bwensi ngabo yali enkola yabwe abo abayahudi bo benyini batanga bannabi allah yaboogerako nagamba ti bi annahu kanu yakfuruna be ayati llah wayaktuluna nabiyina bewayri lhaqi dhalika bima casau wakanu yactaduun allah abogerako nagamba nti cyava abakore beyabakola kubanga allah yabachawa alyahudi bebabogerwako mukuran yekitibwa ngatumaliriza surat afatiha wetugambira nti wala dallin alaihim walaalin eritalikubo lyabo allah beyasunguwalira wada abababula abayahudi allah yabasunguwalira ate bano abanaswara bo babula kati bonna abayahudi abo bo kanu yakfuruna bi ayati llah bawakanyanga amateka ga allah nga te bakakasa nti matufu wayakutuluna nabiyina bigayri elhaqi ate bakwatanga banabbi nebabatanga babatira bwerere halika bima casaw ecyo bakikola olwokujema kwabwe wakanu yactadun ate basukanga nekomo abonno bebayahudi abaliwo kyovola banabi muhammad waa bajja nebamutegera nti nabbi naye nebatekawo resistane era bakozesa akakodyo akafanana bwe kati basalawo bekutulemu emiteko esatu omuteka ogumu bayingiremu busiramu babugweremu omuteko ogwokubiri bayingiremu zura nga bazze kucyala bucazi oluvanyuma bajja kuvaamu nomuteka ogwokusatu gusigale nga gogulwanira ddala buterevu kakati abafanana bwebatyo batutegera nnyo kyovaolabab nbulikasera bamusimbanga busimbika jojioji webibuuzo wabula nanaabyanukula ate nanbyomukwano kyaberanga kyamagero kakati nga bayawudi batunula nebagamba omusajja ze fetwaliwo dda naekitabo touraati takimanyi naye ate tauraat yamwogerako ate netauraat byeyatugamba ate ati byatugambamusajja nebatabulwa era abamu yabawanga ansa nebagenda nga banyenya emitwe naye nga basigala baga nti atujjakuda eratukubuza ebirala kati webatyoba bwebeyisanga tblaba allah subhanahu wataala yabasunguwalira kuba nenabbi waabwe musa yenyini bamutawanya okukamala olaba allah basiza ekijulo nasi emmere okuva muggulu nebalya kummere yomuggulu naye nebasigalanga era bawakanya nabi oyo batuke nokumugamba nti anasbiru ala taamin wahidin fetetukyasobola gumikiriza mmere yakika kimu manna nesaluwa kuba allah yabawanga emere gyeyayitanga manna ekitegeza nti yali mmere ngaekolebwa mubuwunga obuwunga yali yabuwunga ate nesalwa yali nyama yabinyonyi kyoka nga kale ejabuzi ne balya naye bamugamba nti yamusa wangegwemusa lanasbira ala taamin waid tetuja gumikiriza mere yakika kimu fadnrak tusabire mukama wo nga nemere tenabakujja yrjunatujireyoko mtbitard ebyebiva muttaka min bakliha mububoga wa, wa fumiha wafumiha nobutungulu ne nekatungulu chumu wabaswaliha nobutungulu waadasiha nobungi obwadenga obukola bagiya vyona nevamisaba ba kala allah muna nabagamba atastabdiluna alladhi huwa adina abange mwagala kucyusamu ecyokumpi bilai huwa khair nga mukicyusisamu ecyoekirungi ecibadde kiva muggulu nga mulya muli temuanaku kutawanana kufumba obakulimastabdiluna alai hwa adina bla hwakhair hbitumsr awo newemba mwagala kulyaku ebyo biva muttaka wano mubaddemukuta olugendo nga mbayamba buyambi kubanga destination gye mulaga mugenda Jerusalem e Jerusalem gye mbasimide naye bwe mubanga wano aha kakati nange kyengendo kola kyovola ba Allah yabagamba da atastabdiluna alladhi huwa adina billadhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma saaltum kimusabye nange ngenda kibakolera وضربت عليهم الذلة الله نابتك قوم يوم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله نابتك قنوبا مسيكين أتيرا الله سبحانه وتعالى نابسا قنوب وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ونأ الله نابا بنيا ekyo no yakibakola olwobujemu bwabe obwo bwebalaga kati nlwekyo muganda wange gwe alikumukutu gwaffe guno ma ni olwalero beiinilahi subhanahu wataala oluvanyuma lwokuyitiramu embera efananabw etyo tugenda kutunulira kati ekidako nagenda kuabolalero mkind kya ki 4asomaunabi muhamad wama tugenda kutunulira ekyamagero ekyekyendamu ebina lwaki nutandisizeeyoubanga nekyamagero ekyo kigenda kkulaga embera naweyaliekyamagero kya4 nga alla subanau wataala ayumiza nabbi we muhamadin kubikwatagana kukutondebwa kwensi neggulu nebirala oluvanyuma lwokuba nti waliwo yaja namubuuza nga asubira nti tabitegereyavawo nganyeya mutwe ng'atenda enkuba nga bwe tugenda okulaba